إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ثم الصلاة والسلام على رسوله محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أقول لك وقت مريزة إلى abasomi bafe abolulango ku Pearl FM mbuga mukisa gwa maanyi nnyo okuddamu okuwuliziganya n'okusisinkana mu lunaku lwaffe luno era Allah subhanahu wataala ye nannyini matenda amalungi amajjuvu tumutendereze nnyo olw'ebirungi ennyo byagenda tutuusaako bye tutasobola okubeera nga tukomyekereza okubibala ne mu birungi ennyo byatuwa kwe kubeera nga akyatukuumidde neriya feemu Pearl FM na bonna bagiddukanya olwa omugaso omunene ddala gwe tubafunamu singa abantu abava ewala oba basinzira ewala nesobola okuyiga n'okumanya ebifaataganya ku ddiini yaffe era sabo sheekhe imaamu ojja kutuusa okusiima kwaffe eri abakulu bekikwatako nti abasomi abasoma nga basinziira wala batuusa okusiima kwabwe era n'okubeera nga babasabira allah subhanahu wataala batukumire amina ya rabbi ab'ebitiibwa abatuwuliza obudde bwaffe buno tubeera ku nsonga enkulu ddala ate nga musomo gwaffe ogutambula nga gugamba nti ataamulaatu okwetegereza n'okwekenneenya fi maani suwali mu kiswali amakulu agasangibwa mu suula zaffe zino ennyimpimpi essuula zaffe zino ennyimpimpi bulijjo nkugamba nti zibeera zeetagisa okuwa obudde obuwanvu ennyimpi ate ezo zeetagisa okuwera ddala obudde obuwanvu olw'ensonga nti allah subhanahu wataala obubaka bwamu yabuyisa wala nnyo okusobola okubeera nga tubufuna n'okubeera nga butubuulirira essuula yaffe gye tuliko si ndala suratul masadi yesuula egamba nti tabbat yada abi lahabin watab ma agana anhu maluhu wama kasab paka kutuuka kugisoma ku nkomerero yaayo ab'ebitiibwa essuula eno tukyali ku maalumatu muhimma ebyokuyiga ebikulu nnyo hawula suula ebyetoloera ku suula eno ebyokuyiga ebikulu ennyo bino wetuba tusoose netubirondoola bituyamba okumanyira ddala obubaka essuula eno wawetambulira twasooka netumanya essuula eno makanu muzuuliha bwe yali ekka yakkirawa twakitegeera nti essuula eno yakkira makka obatali kwawukana wakati wabamanyi bonna twanyonyole netugamba nti adadu ayatiha omuwendo gwa aya zaayo twakimanya nti essuula eno eyina aya taano nga bisimillahi rrahmani rrahim tetugibaliddeeko pointi eyokusatu twanyonyola taratibu suula hasuba nuzuuli eminaanisa yessuula okusinzira ku minaanisa eyokukka twagamba nti essuula eno yakka oluvanyuma lwa suratul fatiha olwamaliriza okukka essuula eno nesookeddako kitegeeza nti suratul fatiha yali suula yakutaano mukukka suratul fatiha yali suula yakutaano mukukka suratul masad nebeera suula ya mukaaga twagina mu maaso netulaba taratibu suula hasiba tilaawa eminaanisa yessuula eno okusinziira ku minaanisa yokukka kwazo okusinziira ku minaanisa yokusoma essuula eno yajja nga ya 11 mu minaanisa yokusoma eminaanisa yokusoma eyo yeyakolebwa jibuliru alaihi ssalaamu mu lusomamu lweyasomeramu nabbi sallallahu alaihi wasallama olwasembayo baluyita al harbatu l akhiira olusomamu olwasomeramu nabbi byonna yali yakamusaako yabisoma mu lusoma olwo sallallahu alaihi wasallama n'abimalayo naye bwe yali atandika mu lusoma olwo yatandikira ku alfatiha nadda ku bakara nadda ku ali imurani paka bwe yamalira eno ku falaki nannaasi
esuri eno suwati umasa biyajewe tanga ya kuminyumu ya chukumi kuminyumu mwusoma urwa tartibu anina jibuza mwunambe yu jibuza mwusoma jibuza alihi salam ya jile kila mwunambe yu esuri yu jibuza mwunambe yu tuwanda kitu jibuza yasuma nga nga ya amula kana intikuu huwa lao ahad kuyo huwa lao ahad allahu sama akane nida jibuza yajia okusua katina mwa kubu ya mwa ya bachi kore mirungi yabili yajia na amusomera anganga jibuza anga mwumbaka uliriza edanga okuliriza hakuwe nga alami la delanti ndo jibulilo vya asoma vya vya njini njini vya aina mtuwe mtuwewe mbuka mtuwe bachi mchifuwa mchifuwa eh mchifuwa ni wako kutama nyari gamba mtuwe kwa na shuwa mchifuwa mchifuwa kakati nga ewe njini vya kwa tatana uwe njini vya aina mchifuwa kakati leda oo yutulu wa chaso mwanga mbaka sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam chifuna uwe njini iranga amanyi radiranti vio waso mie vio kuataganya vio kuataganya uru nji nyo nili ya ina mchifubache kachorusu mwuru waruita ala arubatu la akhira mutaritibu ya jivakola inina nisa jivakola ino sura tulimasadi ya janga ya tukumi kumi nimemu alivi tiba watu uliriza tasimu ya tuha na yotu wajogirako tuwaga mankinu esure enu intumo ya yu ya amanya entumye esuula eno yamanya esuula erinama erinnya amanya asatu erina amanya asatu erinnya erisooka bagiyita suratul masadi erinnya eryokubiri bagiyita suratul nahabi erinnya eryokusatu bagiyita suratu tabbat yada amanya ago twagamba nti erisooka litegeeza ki masadi masadi kiki kye bayita masadu ebeera matiriyo okulwamu emiguwa egigenda okusiba abantu abagenda okuyingira omuliro naddala ngono abulahabi oba mukyala we omuguwa ogwo ekiguliko ekyewunyisa nti gugenda okubeera mu muliro naye nga omuliro gwokya ne gusiriiza buli kimu kyonna naye olula gwoguli omuguwa nga gwo tegusiriira yensonga lwaki ekyewunyisa ekiri ku muguwa ogwo allah subhanahu wataala esuula eno yajja neyogera ku ki kumatiri yeyo na ajitumi la dela erinya ya matiri yeyo nti esuri na jita suwa tulimasati baba kutuwa fireproof ee nti ubezumi kwa fireproof ee chichisigara wa akichisigara chikolo mwini mba chumba kuchisigie ee kari wewe ni mwana mecha zidu nari zidu nari oja kujitu mwuri redda nchana kato kende mnaso merinya eliyokubili edini eliyokubili esuwe mwajira suatu lahab echigambo lahab chitegeza aki tuwanga mwiki echigambo lahab chitegeza okuvuka kwa mwuriro okuvuka kwa mwuriro chiba kuba kusuna kwa mwon nini omuliro guba gukambu wa denga gukambu wa demu kumwichi gusu ule nimi za agumu banga na ugula vila mbanga yalinga gusu ule nimi nimi yuzi wazita lahab kati esuwe mwati wajita lahab nimi zo mulio kubanga ekibonerezo eze ekigenda okuweebwa omuntu ona ayogerwa mu suula eno ngobwe tunamulaba n'ebikolwa biro byeyajja akola ekibonerezo ekigenda okumuweebwa kyakuyingizibwa omuliro omuliro gwo allah naaba nga yagutenda okulaga nti nno muliro gwa busungu mukambwe n'agutuma n'agutema ekitendo lahab bayizi nti bayita masatu lahab bamye ku abilahab ekigambo bagituma swatu lahab newankubadde nga erinnya ly eryekuusaamu ekibonerezo ekigenda okumuweebwa abu lahabi ne naran zaata lahabi olwokuba nti nno ekibonerezo ekigenda okumuweebwa kinina engeri gyekyekuusaamu nanyini agenda okuyingira omuliro ekyo kyalaga obusobozi bwa allah mu kwogera era allah subhanahu wataala ayina obusobozi mu kwogera era ekyo mu ngeri ya bangaga kiyina engeri gyekinyumisaamu ebigambo bini kyolaba nti no omuntu ayinza okumwita kalyesubula ngeri yolungeri naye nakusumbwa noga nti mpozi waita kalyesubula nja kususubula obuyoobuokolaki bonyumisize olusinekalyesubula nga musobozi mpulu naye ngaate abamutumya erinnya lwati bakimanyi nti mugulu alisuubula kakae tolaba kati nno erabaku ne sheikh omu nga erinnya yeyint
Ebetu ndiko Allah subhanahu wa ta'ala na mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aveti bumsoma kwa tarawih walero twagala kulaba ku chebaita fadhiluha. Obulungi bwa sura. Aveti bumsoma kwa tarawih mu bulango bwa kama basi njakala tumene mu nsu bumsoma kwa tugamba ndi fadhiluha obulungi bwayo. Esura ino nnyingi okugisoma era bwe tuba tugisoma tufunira mu omanyi omulembe gwayo mulika. Tutuza bantu kubatani kakubwa sopisa chintu nda tumaza kubabu ulira wawo kakenda kufundika abalani wafi tutu dawa na kusomu suatu masadi tabati hala tufundira mungu obulungi bwayo waliri dawa obulungi bwa sureno bwala bikira mungu zina bili soka ke sureno yu Qur'ani sura ya mu Qur'ani mbaka sallallahu alaihi wa sallam ya suviza tuliyemna tuula nasuma nyukuta yomna ngonji nyukuta ya Qur'ani nyukuta yomu Qur'ani osome sura yomna Allah buli nyukuta jikuwa mwempera mwagotu dawanu nasuma atabati hada balamu nyukuta yizijirimu ugenda kufuni mpera mweka nasuma sura yomu Qur'ani habafu abayi abayi wabitu uliza tola vaa unchino unagenda okugamba nti ojifuddemu essuula eno onaaba ogifunyemu empeera nnyingi ate omubaka sallallahu alaihi wasallam yanyumira n'agamba nti nno sigamba nti alifu la mimu ngebwe nnyukota oba yagamba nti alifu ebeera nnyukota mimu nnyukota ne laamu nayo nnyukota alifu nnyukota laamu nnyukota ne mimu nayo nnyukota kasiba kitegeeza nti nno buli nnyukota babala bubazi nnyukota ate omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nno buli nnyukota bagituwamu kumi gili nyukuta wajitumamu kumi ate Allah wadembe ukulinjisi mpeerezo ukutusi za zira kunyongeza lusavu Allah nyongeza nga baba ya gadi kumusomi wa Qur'ani nukuwa buli nyukuta nusuna mwache kumi chukumi nukuwa buli nyukuta nusuna mbibili vili kaka ruwanya mbwoto ukeda kunyongeza buli nyukuta nusuna mwache lusavu kati mbaga mbanti tetugenda kufira mwana utubatusoma suwa tutabati yada etirala esungeno mwenji mwenu kuboli lila yabuulirira omuntu yenna abeera kuno ku nsi nga ayagala kweyisa oba nga yeeyisa eneeyisa ya Abilahabi essuula eno gweyogerako Abilahabi eneeyisa ye yeeyisaamu okusobola okubeera nti nno essuula yamukkako n'emukuba ku nsi n'emukoona ku nsolobotto n'emukomerera emisumaali olw'ebikolwa bye byeyali yeeyisaamu naawe nkubuulirira nkugamba awuliriza nti gezaako nnyo okulaba nga teweeyisa nga Abilahabi bwe yali yeeyisaamu lianna leibura biwamuumi lafuzi la bikhususi sababi bulijjo aleibura ekifunibwa era ekiyigibwa mu ssuula yonna oba mu aya yonna kutinjaga nokimanye nti eteekwa kuba omuumi lafuzi kwe kubeera nti no bulijjo aya za Qur'ani enjuga ya Qur'ani ejibuna newankubadde nga waalingawo ensonga eyaviirako ensuuli mu kukka nga newankubadde nga yali ya muntu gundi naye please lafuzo zaazo zijja kubeera nga zituvuna ffenna buli yenna eyeeyisa enneeyisa ya Abilahabi nga bwe yali yeeyisaamu buli yenna eyeeyisa enneeyisa ya Abilahabi nga bwe yali yeeyisaamu enessuula emubuulirira
elele sule mulabula wabuta dayo kukula chinikumecho kubanga chinzo kule silogu wabuzivu nga wabuatu kakuhabina habi mboya mbwari mungu kutusa mbwari lorumi kwa gara tumanyi abula habi mbuzivu chi mbweyi sami abula habi mbwari wako niyavira kwa sababu mzuri yeyavira kwa insonga yoko kwa kusulemu yalanji wana kwenye nyura insonga ya fesemba yo mmaalumatu muhimma mbwari kwenye vikuru yekisemba yo kwa kwenye nyura sababu mzuri insonga yeyavira kwa kusulemu kuka mwagoso mimi kitabu kibaita naisabur asababu mzuri ya naisaburi mwanyi mwungi nyo insonga naisaburi mwanyi yatunga ekitabu kiyita asababu mzuri insonga yeyavira kwa oba insonga yeyavira ngako esura eziri mu Qur'ani oba ayatu eziri mu Qur'ani okuka naisaburi agamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas agamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam agenda yamala okukigamba nti wa anzir ashirataka alaqrabin labura era tiisa kowoola abantu okujja mu busiraamu bakkirize Allah kowoola naye sookera kuba enganda zo kuba obuli obwo abo abakuli okumpi anyegamba nti wa anzir labura era tiisa ashirataka alaqrabin abenganda zo ab'omuli obwo abo abakuli okumpi kiba kitegeeza gwe wenna akola daawa era gwe wenna ayita abantu okujja okukola ekintu ekituufu sooka omale okuyita omutima gwo gwennyini kukola ekituufu oddukune ku bantu b'omungi oyo batabani bo bakyala bo bamama bo taata ab'enganda zo abo senga banaaba bakola mukudde bulungi kijja kubeera nga kigenda kukwanguyira daawa eyo okugifulumyaku eru kati omubaka sallallahu alaihi wasallam baawa omulimu nga gwa kukowoola bantu duniya yonna eyingira obusiraamu ekkiriza Allah naye bw'aba atandika bamugamba atandikire kwani atandikire ku bantu ab'enganda ze abo abamuli okumpi abamwetoolodde abamwebulungulodde omubaka sallallahu alaihi wasallam okusitiika eri mu nkola jjukira nti edda abantu ab'enganda abantu balinga balinganagana kumukumu kumpi ab'enganda nebazimba wali nazimba wali nazimba wali singa awo nazimba wali nabeera wali nebabeera nga bali kumpi mpya bwe batyo omubaka sallallahu alaihi wasallam olumu yafuluma ku makya nnyo bwe yafuluma ku makya nnyo hata swada swafa okutuusa lwe yalinnya akatunnumba oba akasozi akali tebayita swafa bwe yali agenzeeko e makka obusozi obwo buli bubiri swafa ne maruwa swafa ne maruwa n'obadduka bulijjo n'odduka n'olinnya e swafa n'oddawo n'ogenda e maruwa obusozi obwo bwali emabegako wali obuyumba obwali busuulwamu abantu b'omu makka bwali buli mabega wa busozi obwo bwali buli akandi badinga za tawuni kaali mabega wa busozi obwo kati omubaka sallallahu alaihi wasallam esonga wasajja n'agenda n'alinnya akasozi amakulu gyali gyadda emabega wa katawuni n'alinnya akasozi fakhatafa n'atandika okuyisaamu eddoboozi yayisaamu eddoboozi ng'agamba nti ya sabahahu ekigambo ekyo kiba kiraga nti nno abange bwakedde butya oluba nga bwakedde bulungi eyo eno waliyo emitawaana eno waliyo obuzibu mwanguweeko eddoboozi eryo lyalimu kyebayita nodduba nodduba ya sabahahu wali kibaita nodduba nti kwekuleekaana ng'oyugalira waggulu naye nga wandyegombye nnyo okubeerawo abantu abakulaba n'abakuwuliriza kibaita nodduba kati omubaka sallallahu alaihi wasallam kikategedde bulungi nodduba ngambye nti nno kubeera kukowoola kuyita naye nga gwoyita oba osaalirirwa embeera eno gy'oba olimu okuba
kuberanga bali wajiraba obajuliriza wewe ndiye niwe na mtaarifu wao wao utasimama wao mtasimama ewe mtuba umjali aita mtasimama wao mtasimama yali ali na mtuba nsaadi ni dua yembere na yende mu senga mtasimama bila kwa wano mpuno mtasimama kakati nena na yende mtuba mbaka kati ya sabaha hu kubudde mu kuchabwa uti senga wabadde wa alaba na uliriza yandi badinga abira ko wano abantu bali bawulidde budde bali kende era abantu bawulira ne batandika okujja nga bajja sopidi abamu nga bajja n'okwambala tebambadde nga bagamba nti oba aleeka anoona ali mu buzibu oba aleeka anoona abadde ki bajja bangi nnyo abantu bajja bangi nnyo abantu jjukira bajja bangi bonna nga bava saidi emu bali bava saidi emu saidi yaliko obuyumba obuyumba saidi ya katawuni ye nga ate omubaka alinnye waggulu ku kasozi sofa ngeno gyakubye omugongo kubanga abajja teri n'omu alabayo teri n'omu alaba eno gyakubye omugongo bonna aboolekedde ate bwe baasemberasembera bwati waali ate okulaba ebifa emagaga w'olusozi ntabalabayotabaati bakyasobola kulabayo kubanga waliwo akaserengeto oba waliwo akaserengeto amatu bali kasengeto kino ebiri mukasengeto kino kibabiraba ate ye yali wabulu kasozi bobo balaba omubaka sallallahu alaihi wasallam nabagamba nti araaitakum abange mumbuulire law akhbartukum senga mba mbagamba kati anna alkhaila nti bannange ensolo z'abalabe abalabe kwe batambulira ensolo zaabwe takhuruju bisafahi hadha aljabal zitufuluma mabega wa lusozi luno bali eno mabega gye batalaba bali eno mabega singa mba mbagamba kati kibanya mazima geegano fainni nadhirun lakum nze olwaleero ndi mulabuzi ndi mutiisa gye muli baina yadayi adhabun shadid antumye ebiri waali antumye byalina bibonerezo bikambwe nnyo kwoyo anaaba agaanye okukkiriza gye ngenda okwogera omubaka yabagamba nti nze okuva n'olwaleero ndi mulabuzi ndi mutiisa ndi mutiisa nga ntumiddwa butumwa naye antumye alina ebibonerezo bikambwe nnyo byajja okuwa oyo anaagaana okukkiriza era bwe yali asumulula ebigambo bye bamutumye abagambe taata w'omuto gwe bayita abu lahabi taata w'omuto gwe bayita abu lahabi n'amwambalira abiraamwitataata amwita taata w'omuto muganda wa abdalla muganda wa abdalla era muganda wa abitalibi muganda fetwakulira nitakukuza mwita tata muto nitadai tata nikikumi nimu yutra zange tata chakumi tata chitofu sili kugira agia mwa chitofu niyati wali uko wadala okuongulu okubayana okuerula anti kati wabu kukiridu chato uwe mnanga tato ni uwengulu tato kwa nimu tata chambadi tata chayime tato ni tata nimu tata muto mzee chino na mwuri wakila kula ni tata muto okunyonyola muntu kyafaanani kikaaki era kyambadde tekyeinee etakazibwe tekimala kakati taata wa nabbi ono abulahabi ndoza nkozesa engungiri gye bakugunjuliramu edda emisula okunyonyola ne bategeera zimadi kulaga musaza abatanga era mu ngeri eyo yensonga lwaki ba tebatukiriza kuwasa mwana wa tata kyambadde nga gwe tata ali kubanga ali baganda bo kati nno bano bo ate ekyo kyo olwokwagala okuteekawo enjawulo nti omutaata omuto ono amu bamukyusiza ddala erinnya bamukyusiza ddala erinnya abulahabi yayambalira nabbi nga tanaba kumalayo nga tanaba nakusumulula bubaka bwamutumiddwa namugamba nti nno tabbalaka ya muhammad osaana kuzikirira n'okufa osaana kufa otuviire owange gwe muhammad innama jamaatana lihatha otukunanyiza ku makya gano basajja bakulu netujjanga n'okwambala netwambadde
basinga abo bali wano bajudde abantu abeeriki abo nabona bazze okuwuliriza eddoboozi gye liva ennyumiro gyamaatana ali haga mazima otukuŋŋanyiza lwakino omubaka sallallahu alaihi wasallam ebigambo bye ono Abu Lahab teyaganya bantu kuwuliriza bigambo bye era n'abakunga n'abagamba bavewo tebawuliriza ono mulalu abakuŋŋanyiza mu budde buno obutasaana nakutuza okuza kumakya kuno even Abu Lahab bwe yeeyisa bw'atyo Allah subhanahu wataala kwe kussa essuula eno nga ekumirira Abu Lahab emukumirira emisumaali mu mutwe lwaki kubanga tawalla kibarahu yeyatwala yeyakuliramu yeyakuliramu okwegugunga kw'abantu ne batambula ne bava mu maaso ga nabbi nga tannaba kumaliriza kubeeraku nekyabagaa sallallahu alaihi wasallam kati naawe nkugamba bwebwoba ngaokuliddemu abantu n'obakunga nebyekalakasiza ku mateeka ga Allah ne batakola Allah kyayagala ekibonerezo essuula eno ekulabula kubanga Abu Lahab weewaawo waliwo abalala abaavaawo era batawuliriza naye essuula tebasongamu nnyo nnwe nga bwe yasonga lunwe mu Abu Lahab yalukoleeza yeyalukoleeza olaba ne poliisi zaffe ez'ennaku zino okwekalakaasa kubeera ku kitundu kumpi mu kyalo kyonna nekyekalakaasa naye we bajja ne babuuliriza ani yatandikiriza ekinyo si eyatandikiriza kasala muvuu wange yatandikiriza yegundi oyo poliisi gwega nti egendaku eno ono tumututta atuyambeko okunoonyereza naye olowooza okuyambako mutula mwenna ku ntebe naye gati siramuwangana amagezi mutudde nawokuwansi erinyasiwakabangaliwanzwakabangalinga omanye ebyokezi kuyitako nensambageri kati naye nga ekifo ebweru bagamba twamututte ayambako poliisi okunoonyereza naye nga bamuzudde nti yeyakumyemu mu bantu omuliro kakati Abu Lahab ono yakuma mu bantu omuliro bwakuma mu bantu omuliro ne basobola okubeera nga bajemidde ne bagombolokoka mu maaso ga nabbi nga tanabakumalako tanabakumalirizaayo bigambo bye ate ebigambo bya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuuka okugamba nti wallahi satamutunna kama tanamun walatubathunna kama tastayhidun omubaka sallallahu alaihi wasallam ebimu ku bigambo byeyakozesa lwakuba nti nno ebitabo ebisinga tebituwaayo tebituwa bubaka bwakomawa ebitabo ebisinga bitugamba nti Abu Lahab kasa yagombolola abantu essuula eno nekka naye omubaka sallallahu alaihi wasallama tekyamumalira yasigala abawerekereza ebigambo ebigamba nti wallahi satamutunna kama tanamun mubalirira Allah satamutunna kama tanamun mujja kufanga bwe mulabamu mujja kufanga bwe mulabamu ebaka olowooza ogwetala ku buli genga otegeera notukana n'olowoozaako naye olunaku olu butambudde luti ogeri kulya nga obwongo butandika oko amagezi gatandika okubukamu bwe gadda okubukamu bwe gadda okubukamu bwe gadda oluvaamu nga gagendera ddala nga weebase kati omubaka alugamatatonda kama atanamuni nga bwe mulabamu ebaka ena mujja kufanga bwemulamuebaka naga ti walatubathunna kama tastaikibun era mugenda kuzuukusibwa okuva mu ntaana zammwe nga bwe mulaba muzuukuka okuva mu tulotono bimaana nti nebintu bannange tebikome kuno ku nsi bikyagenda tukyagenda nabyo mu maaso era tujja kuzuukira wetunazuukira Allah subhanahu wataala atuvunaane kwebyo byetubadde tukola birungi oba bibi kati nabe ebitiibwa abatuwuliriza tujja kuwunzika mudesikanatuba nga tuwunzika tugamba nti essuula eno tumaliriza okulaba maalumatu muhimma ebyokuyiga ebikulu ennyo ebyokuyiga bino ebikulu byetusooka okutunulamu nga tetunabagenda kunoonya makulu ga ssuula bituyamba kinene ennyo obutavunula Qur'ani nga tugivunula ku kwagala kwaffe omanyi kiba kyabulabe okubeera ng'ovunula Qur'ani ng'ogivunula oyagala eyogere kyoyagala olwo nemuvunula olulala gwe
nga wisumia wa jambi na kuwa agali mu ha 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 kwa amani nyo kutuwa kutuwa wenyini kubanga wajia kumawaza walewe wa mwge na ulida ya gama ntino wa idha batashtum batashtum jabari ya lima wa amani nyinga kakwa idha batashtum tuumba mwasimula batashtum jabari mwasimula enje simula ya ave kuruntasa kakati kwa mtu mjegalu yu ya ayaliya vonola mtu katika shati kwa si chifini ya yati kiyo zaaji kutote gede ya jivinyo makuru yu ayi yu gila shirara ee chuchu sige ee nene shenji la mwini ya shifushi nini akina shirana makuru shirana makuru ee kati mwiga mwiti ya basi ya mwuzingi mtuumba mwasimula mwasimula yu nja simula ya ave kuruontaza bajababi tuwewala nyo wetukatuli mwumalu matu mwuzimu tuwewala nyo kufunwa Qur'ani mwuzifu mwula mwafuagala Qur'ani yugiringa wetu wadala kaluma mwila kwa vuma nyo mwenda mwuzi nalike Dubai nyo kwa nabu warabu nyo nyo nalike Khutun nyo kwa nabu warabu nyo nyo warabu kusuma ayo nejo ya gaya njajivu mwula mwula ya lwuzi vizi hao nyo wabu liwa hiyo mkakitole mwula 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 mwani nyo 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 mwusoso mwe tugambla niyo vangu mfu muda makuru nda miraje kwa kuwata na gerebo nyinga tumaze kusoma herofu na msangu herofu na msangu eh? Wene kusoka kusoma niyo vangu tisinkanja ilikuwa asia yu na hivyo mfu muda mwarabu herofu na msangu shiva chitegeza ntino ulikuwa hideo wakato jakuru migeza anga anga mwenye yoke na nyinga atizi nyeke mwaraba afu muda mtuufu na hii afu na msangu watu wa alishamiza agu alishamiza haibun kamuko kamani alivi kiba mnusumuru wachi tusoka na kumunyeleza maandu matu muhimu mazino ila katika utosu mazino kututosu kusababu mzuri ya tujimanya kitesuri nuyaka okome lila abu la habi msumari mtuwe uwecho chenyeta antara okwe chika na gumburu la avantu avari wa kumuanyi nga ba anabiyagina mtu usako sana wa wala jena hava gumburu la hatina hava gumburu langa kwa kulimiravu lese mutabalaka ya Muhammad amu kulimira wamanyichi kulimichi kichitegeza kani Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuga tabba tiyada abina hadi umatab tugena kumeta nga tutandi kila upi hivi nila wakumanya ni mkuvuna amakuru agesula yesu suleno suwafi masari saba Allah subhanahu wa ta'ala atumu uruwanga zuhurunji elasa vila agana bafi habari mbulumula kubakati baumu mdebani walika mbasabiru kubila antinu mbagari zuhurunula uruwanji wajazaku mbao khaira وكل عام وانتم بخير والسلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته